transitioning old dancehall namuleta ku new school but maintaining the tone. Sicho ache nimba bwe bagambye and same ne wano mu Uganda still next up RIP AK47 the dancehall king. Yeah man, the new dancehall king. abantu balimba n'okulimba We are our mother here. When we back. bigenda bitya anko? Kuli kayo batugenda namanya wagakyusiza kati yegwe mistani Mr. Zoom leo just here. Byeri eringa tuli bweru naye kakati nkomyewo kuno. Kumayira akenda. Biddemu bitandike buto ate nekyalo engeri tutabaddewo. Twawulire ng'ate neno batwetaaga ndowooza owulire ekintu ekyo. Kola nnyo. Enakwekiririza mu Uganda wange. Experience ebadde etya okubeera ng'ofulumye mu Uganda? Tubaddeyo nga tunyumirwa bujulizi. Bwekyo bw'omanya tubadde eri nga tuli basita mu bantu abatali nti bannayuganda oba okitegeera nga just bantu nsimpya naye nga bali abantu muganda wange nga abantu bategeera music yaman ng'oggyeko okubeera nga ng'orepresenting the dancehall eyo bayimbi ki abalala be bategeera bannayuganda? Shiba bamutegeerera ddala eyo ndabye naani omulala okusinga badde Shiba then neshana nawulire nga bogerako engeri gy'ovudde eweera abawagizi bo basuubire ki? Tutuuseyo nga Banigeria tebabamanyi nga bamanyi ffe era omuziki omunigeria teguzanya eri dansal yazanya straight up ne omusajja wange pallaso abadde alinayo tuni ezakabi nyingi nyingi tubaddeyo n'abajamaika naye fe abagadde show ng'abannayuganda owanikira ddala ekintu kino mu bbanga naye bali era batidde yamaani ng'oggyeko okubanga kati engeri gy'ovuddeyo ssebo bawagizi bo basuubire ki? Ngenda kusooka nsulayo tuni awo ndoza nkube nekyo freestyle awo omwaka kasizina nti dancehall king ekisooka next dubs mwamuwulidde mubira badde nga siriwo naye nga tebamenya nga nina okurepresentinga eggwanga nti omuziki ogutali mutuufu weeguli naye ebituufu babikola ki babimanyi nti bwetuba tetuliwo bagamba waliwo ono yenze oyo oba okitegeera ekintu ekyo bless of banaye ndi musanyufu nnyo nnyo team viper ranking venom addicts muli bakabi nnyo mundekedere mukadde wange maama wange mwana walla nze njagala She looks beautiful. She's called Samira.